Maama Nnabagereka aggaddewo mu butongole Omwoleso gwa Buganda Gaggadde ogumaze ennaku 10 nga guyindira mu Lubiri lwa Ssaabasajja Kabaka Mmengo. Nnabagereka olutuuse n'alambuzibwa emidaala gya Bwolesa egy'enjawulo era obwedda buli watuuka nga bamubuulira ku bye bakola. Atuuseko ne mubakuumi ebisolo by'omu nsiko abaakavumba Recreation Center ne bamulambuza n'okumunnyonnyola ku ngeri gye bitumbulamu eby'obulambuzi by'eggwanga. Minisita w'ebyobuwangwa ennono n'ebyobulambuzi Mmengo Kyewalabye Male ayanjulidde Nnabagereka enteekateeka ze balina okwongera okutumbula ebyobulambuzi mu Bwakabaka n'okuzimba ekkaddiizo okusomesezaako abaliddawo. Tukutandikira mu ekkaddiizo omwali nga eddwaliro erya GCRC naye ne mubeera mu kkoona yunivasity ey'abakulisaayo. Wana abaamasaza n'abeebika abanywedde mu bannaabwe akendo mu kwolesa baweereddwa ebirabo okubadde Kyaggwe ne Mmamba Nnamakaka. Omumyuka wa Katikkiro owookubiri Robert Wagwansibirwa asiimye bannamikago naddala abaluba events abakoze enteekateeka ennungi ey'omwoleso guno n'akubiriza abazze okuteeka mu nkola bye balabye n'okwongera okugula ebintu ebikolebwa kuno. Basaba mugende mu maaso nga mugula ebintu oba n'emirimu egyo bannaffe abayoseza bye bakola. Mu kwogera kwe Nnabagereka asiimye abantu ab'enjawulo abolesezza mwoleso guno n'alaga obwetaavu obuliwo okwongera okuteekateeka emyoleso nga gino. Omulamwa gw'omwoleso guno guvuddeyo bulungi ddala nga gugamba nti okutumbula obulambuzi n'obulimi kulaakulana. Kusinziira ku Nnabagereka kya mugaso nnyo naddala abaana abato okumanya eby'obuwangwa byabwe kibasobozesa okumanya gye bava n'okutegeera obulungi gye bagenda. Ebika bw'omusingi gwa Buganda ogwannamaddala era neebaza nnyo bajjajja olw'okujjumbira enteekateeka eno era neebaza n'abataka olw'omulimu gwe bakoze ogamba okulagira ddala ebintu byaffe nga bwe byali balaga endiri. Asiimye bonna abalina kye bakoze okuteekateeka omwoleso guno oguweseza Obuganda ekitiibwa era n'aguggalawo mu butongole. Tukola omukisa guno nate okuggalawo omwoleso guno ebyalirimu ebibi omwoleso tugumaze na nkuba kitegeeza nti kati tugamba nti kati tubeere tulime. Bannabizinensi ab'enjawulo aboolesezza abasiimye Obuganda olw'omukisa ogubaweereddwa okugaziya akataliiko ebyamaguzi byabwe n'okwenogera ku nsimbi nga Beeka Ssebyala owa Sadolin Paints ne Prudence Okunika owa Bera Wine we balambulula. Guno omwoleso gwagagadde mu Lubiri gutugendedde bulungi nnyo abantu gwaba gwejumbidde abantu batutte wayini. Mujje mugule Sadolin Paint eri baddiraazi baffe bonna kubanga ye twabategeeza. Tuli buli wamu buli kanyomero k'eggwanga. Aba Alpha Juice abakulembeddwamu Hamida Nawaji bategeezezza nti omwoleso guno gutambudde bulungi oluvannyuma lw'abantu okwettanira ebyokunywa byabwe. Abantu bazze mu Lubiri baze ne balaba bye twolesa naffe ne bajja wano ne batwebuuza ku Alpha Juice mukola mutya. Nze Ismail Nsubuga ne Ronald Kakoza ku lwa Bukedde TV.